Erinnya lyo? Nze Sheikh Katende Isa atata biduduma ate ayogera ku nsonga ku mikutu nga gino obulungi nga bwe mba nzirabye. Saagala kulumba, ndabula eki abantu ssekinnoomu ab'ekibiina kye bayita NUP balekerawo okuwalampa Obwakabaka, bajja ggwa mu ntata. Obwakabaka tebuwalampika, ne bwodduka otya toyisa wammwe, ensingo ne wewanvuwa etya teyisa muti. Bannaffe bagenze ne bafukaamirira Apollo Milton Obote amalaalo ge. Sekakatende nga nze omusajja Omuganda nkivumire nnyo, ate n'owulira ekisinga okutuluma tibye bakozesa balubega mukuba enkuuka. Lubega gwe Lubega mukwano gwo nno. Namugyeko nze kasita owalampa Obwakabaka. Lubega amugobye. Namuwadde distance. Isaac mukwano gwo. Isima Lubega okuva ekibibi namuwadde distance. Eh? Sikolagana na muntu awalampa Ssaabasajja Kabaka. Ekibiina NUP si mmwe musoose mu byobufuzi, nammwe abawagizi baakyo n'omukulembeze waakyo mulekerawo okuwalampa Obwakabaka. Tujja kujjayo enjala nga muwalampa Obwakabaka. Mukulembeze taliimu, kulembeze taliimu. Abantu gwe Zahara Luyirika eyali omutwalo gwa dola ng'ogoba Lord Meya mu ntebe bwa palamenti. Zahara yakoze eki? Zahara Luyirika yamanyidde embuga, yagambye nti aa temutubulya Bwakabaka, Bobi Wine asinga Obwakabaka. Inna lillahi. Zahara Luyirika, nsaba Allah bakumma akalulu. Kaseeka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Zahara Luyirika, nsaba Allah abantu b'emakinde weesimbye bakumma akalulu okumanyira Obwakabaka waffe, okumanyira Namulondo Ssaabasajja Kabaka. Gugamba otya ti Bobi Wine? Imagine ati kubuulira, imagine ogamba otya ti Bobi Wine? Bobi Wine yaani yasoose mu byobufuzi? Juju NUPC esoose mu kuvuganya mu ludda oluvuganya gavumenti. Waaliwo mukadde waffe Dokita Paulo Kawanga Ssemogerere okuva ddala mu 96, yali mukulembeze nga matuyo naye abukulembeze, netayina kibiina kya byabufuzi kyeyasangawo kyeyajolonga. Yadde nsaba Allah mu dduwa zange bawangule Zahara Luka. Zahara Luka si haja, tagendanga Makka, musiraamu busiraamu ng'abasiraamu aba bulijjo, gyedduwa gye musabira. Ate Seeka agwe olw'okuwalampa Namulondo. Ate Seeka Katende? Isima Lube, nze Seeka Katende soma dduwa Allah n'atanyanukula kubanga ngolokako n'ekiro. Wallahi nsabira, nsaba Zahara Luyika agwe olw'okuwalampa Obwakabaka bwa Buganda nabuli. Tugende mpola. Eh. Ogambye duwa zogenda otandika okusoma Eh. za Zahara Eh, kugwa. Kigundi ono ow'ekibuli. Isima Lubega akunga abantu obutajja mu nkuuka ya saba mu nkuuka. Tukunga Bannayuganda bonna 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 bagweyo enkuuka bagireetemu nakajanja, bave ku bantu sekinnoma. Isima Lubega, Isima Lubega tumumanyi, yafuna enkoko za Jennifer Musiti. Isima Lubega yasoloozaako toyi nga Jennifer Musiti azimuwadde, yayingira dde NRM. Kati yeefuula buli amumye sente amukolokota. Olina ebyafaayo bya Isima? Isima Lubega yabeeranga wali wa jjajja wange Hajati Abiba, Hajati Nabagereka Hadija. Wali wala era wakulira. Bwe yabeeranga ng'akuba essimu agamba nti ali Kibibi, kumba ali mutoyi ya mukadde nga tali Kibibi. Ani? Isima Lubega tabeerangako Kibibi. Bw'akuba essimu akulaga nti ali Kibibi ng'ate ali mu Kampala. Bukanteeke wansi akali akakumbi kano. Waliwo yakuba essimu ng'ayogera ku byamabira nti yatuuse dda Mabira, naye nga wallahi ali mutoyi, ali ku kinnya kya toyi asitamye ne mutoyi, teboogera n'obusiraamu tebukkiriza kwogera mutoyi. Ye Isima? Isima Lubega. Kati fe tumanyi Isima gwani akunga abantu obutajja mu nkuuka. Tukunga Bannayuganda bonna bakwere mu nkuuka ya Ssaabasajja, mu nkuuka tumaleko omwaka ne Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Fe tujja kulwanirira Obwakabaka bwa Buganda, tuve ku abo abeeyita amannya nga Bajapaani. Bangi abeeyisa amannya ga Buganda nga naye Bajapaani. Bajapaani bayita amannya ga Buganda, kubanga omuntu yenna Omuganda ng'olina obuvo n'obuddo, fe bajjajjaffe baatukuza batugamba nti obeerangamu n'ensa, otyanga, obeeranga n'ensonyi, banaawulira batya, banayogera batya? Ye abasajja bayisima Lubega, gwe Omuganda Lubega ow'engabi, mpozi nga engabi ogirimba ogyekati kamuwe. Kakati Zahara Luyirika tubuli ekika kye nakyo tukimanye. Bwe beetonda tosobola kusazaamu duwa zogenda okutandika okubasomera? Mpozi nga bazze mu maaso ga G'omwana wa Ssaabasajja omukulu Charles Peter Mayiga, Katikkiro wa Buganda, gwe tuwa Kabaka ekitiibwa, ow'ebweru. Kabaka ow'ebweru, ne bamugamba twasobya. Nibabatakyo, wallahi njasomeddwa. Allah abafe yafukamidde ku malala g'obote, Allah ajja mufuga, ate talifuga ggwanga lino. Kino okitaddewo Weyita kumala. Otya omubaana wa kabaka ng'ogenda nofuna kamiri obote? Sooka oleke, okwetonda kwabwe kulina kubaawo mu bbanga ki? Mu bwangu, munambiro, be bamanyi berowoozo. Bunambiro, bave mangu bunambiro. Embuga temanyiirwa, Namulondo temanyiirwa, baveeyo bunambiro. Betonde. Betonde obwakabaka bwa Buganda. Wallahi nsaba Allah subhanahu wataala, buli yajoze kabaka, obwakabaka Allah yabwogerako mu Qur'ani. Allah amusuule. Yabogerako atya Allah Allah subhanahu agamba wa kul ta'ala? Allahumma malika almuluki tuuti muluka man tashau watuizu man tashau watudhillu man tashau biyadika alkhairi innaka ala kulli shayin qadir. Kul allahumma malika almuluk. Mazima Allah yakola obwakabaka era yabubeezaawo. Sobola nti bo tebabulonda, babuzaala buza, kiba kya musaayi. Wezahara lwikagwani abumanyira gwani gwagamba nti Bobi Wine asinga obwakabaka bwa Buganda? Oba otegeera era oba obulako sense emu. Wesima Lubega gwani tujaganya tumaleko omwaka ne Ssaabasajja kabaka wa Atuyingiza Buganda. Omwaka omupya. Atuyingiza omwaka omupya gwomumanyire. Abantu abo balekerawo okuwalampa abaana b'eŋŋoma. Ssaabasajja tamanyirwa. Zahara Luyika, zaayo sente za hamu ziwalidde ez'omwala. Yalidde sente? Gwe byebimanyiza obwakabaka, ebimu tujja kubijjayo. Yalidde sente? Tuli bakambwe nnyo ku bantu abo. Abantu abo bakyuka batya? Obwasaba bwe basabira akalulu, akalulu bakasaba mu Buganda. Zahara akalu tekagenda muzibuwalira. Era yesinga nobawa ababaka Buganda regioni, bagamba nti wemukedde Bunyolo nga talidda wamwe Buganda. Ah! Zahara Makindi anajja yaka. Atakayinaayo, saba Allah amusuule, zedduwa zensoma. Eh? Allah amusuule olw'okuwalampa Ssaabasajja kabaka wa Buganda. Kabaka tamanyiibwa. Abantu abo tubawadde butikitiki okuvaayo okumiitinga kabaka waffe ow'ebweru, owekitiibwa Charles Peter Mayiga. Kubanga ye mwana wa Ssaabasajja omukulu atuuse wa Ssaabasajja. Bataveeyo kwetonda, tujja kukunga bannabuganda, kubanga tulina capacity. Bakolera ndi? Batubuulire. Batubuulire gwe bakolera. Batubuulire obulu bafuna mu Buganda. Seeko badde mukambwe leero. Ah, nze sikambwa, niye abantu nebajolonga obwakabaka. Seeko badde mukambwe mu leero. Ssaabasajja Allah yamwogerako mu Qur'ani, bwakabaka mungu tobola. Saudi Arabia erina bwakabaka. Amawanga gonna agakulaakulanye galina bwakabaka. Kabaka atukubiriza Duwa egenda okukola. Kuba yakamulali yaki? Abo tulina bakuba Albadiri. Eh? Albadiri. Alubadiri. Tulina bakuba Albadiri. Mu kibira. Mu kibira, ate tuzirina ensiko. Seeka. Tetuyinza kukkiriza bantu bawalamba bwakabaka. Mu kibira. Nsaba Allah, buli ayisa amaaso mu bwakabaka, kutandika kuyisima Lubega, Zahara Luyirika ne bannaabe nga bafukamiridde amalalo gobota, Mungu bonna bonna abasuule.